Embuutu zakoledde dda munnange mu kivulu kya King Saha Erugogo era nga amakubo gonna mu Kampala munnange ate gajjudde namungi w'omuntu era nga bolaba ne layini eyo munnange wali mu kifo Lugogo munnange ate munnange kisaanikidde abantu era nga bali ku layini ziva eno paka ate munnange emitala kakati nno omuyimbi King Saha era naye abaddewo ko munnange ate okucekinga programu ki egenda mu maaso naddala munnange ate wali abakoze konseti nga wali naddala nga stage kosate n'ebintu ebirala muganda wange gwe alaba Jamina Tugi ne mwana mulenzi no King Saha bambi okusabirira ate enkuba ereme mutawaanya ate mu kivulu kye era nga bulabaawo King Saha munnange abadde atuuka mu kivulu kye oba okucekinga munnange ate ekiriwo wali ku ground era nga bulabaawo era nga ku side yemu munnange era nga awo gwe mundi gwe ate gusembye agenda kuddayo ate ye setting abere nga abalinzi ate wali ku stage munnange naye nga embuutu era bakutte bendera era nga bola munnange flaga mu kibuga Kampala muganda wange layini nkugambira nga wogiraba awo nga embeera munnange ate weyimiridde eside eyo mu kivulu ky'omuyimbi munnange ate King Saha bannange namungi w'omuntu yeeye eside eno Erugogo ngenda kusaba video gimpe like osubscribe nga obeera nga tonnaba ngenda kubeera nga nkutuusaako ate ebinatambula eside eno mu kivulu kya King Saha ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo nezi update endala making sure nti no subscribe nga obeera nga tonnaba